Lutta ono era yanyumya ku ngeri Ben Kiwanuka gye yattibwamu abasinga gye batamanyi era ng'agamba nti kye kyamuviirako n'okubeera ng'alekulira omulimu gw'obulamuzi. Lutta yali mulamuzi mu kkooti ejulirwamu eya East Africa era nga kkooti eno yali etuulanga mu bibuga ebikulu eby'amawanga agakolanga East Africa era nga yatuulanga okuva ku Monday paka ku Friday. Olunaku lumu mu 1973 ono yali azze mu Kampala era okutuula mu ntuula za kkooti nga bwe baakolanga. Wabula agamba nti mu kiseera ekyo Pulezidenti Idi Amin dada yali amaze okubeera nga maamulako Milton Obote era ku lunaku olw'Essande nga tebannabagenda mu lutuula lwa kkooti. Ssaabalamuzi w'eggwanga lino Uganda Ben Kiwanuka yafuna akadde okubeera ng'anyumyamu n'emikwano gye okusooka. Nti era ku Ssande eyo bano yabayita mu maka ge ne banyumyamu wabula nga yabategeeza nga bw'ali mu kutya nti Idi Amin agenda kumutta. Ben Kiwanuka yabategeeza nti basajja ba Amin baakutte Michael Stewart Omungereza eyali General Manager wa Madivani Sugar Works Ejjinja nti wabula bannamateeka ba Stewart baali basabye kkooti okubeera ng'ereeta musajja waabwe nga mulamu oba nga mufu. Amin yategeeza Kiwanuka bwe yali nga tannaba kugenda kuwuliriza kusaba kw'abakulu bano titagezaako n'ata Stewart. Wabula Ben Kiwanuka yategeeza musajja mukulu Idi Amin nti singa bannamateeka bavaayo n'ensonga ezirimu eggumba abeera alina okuleka amateeka ne gakola omulimu gwago. Wabula Idi Amin yamuddamu n'amutegeeza nti singa kamutanda n'ata Stewart ky'anaalaba ajja kukiraba. Era ku lunaku lwa Ssande olw'ekiro Kiwanuka ono yakakasa Lutta nti amazima akimanyi bagenda kumutta. Engeri Ben Kiwanuka gye yali omukatulikiro ku lwe olunaku olwokutaano olwali luyise yali agenze ne bamusomera essaala asobole okufa nga mutukuvu. Lutta yategeeza yasalawo okubeera nga wa Ben Kiwanuka emmotoka ye amuvuga abeere nga amutwala mu kibuga Nairobi. Wabula Kiwanuka yagaana n'ategeeza nti bw'aba waakufiira mu ggwanga lino erya Uganda nga tewali kiyinza kumusikiriza kudduka. Ku lunaku olwa Monday lwatuuka era tewali kyabeerawo. Era ku lunaku olwokubiri ku makya bano baagenda okutuula mu kkooti nga bulijjo. Essaawa ziba ziweze 2:30 ez'okumakya bano baali mu kkooti nga bagenda maaso n'okukola emirimu gyabwe bagenda okuwulira ebweru nga waliyo ekibaluka. Bwe kyamala okubaluka bagenda okuwulira nga abantu baleekaana. Bannamagye 6 nga bambalidde emmundu baayingira munda mu kkooti. Bano baakwata Ben Kiwanuka ne bamuwanika ne bamufulumya kkooti era okukakana ne bamukuba mu mmotoka. Emmotoka bw'etyo yavuga n'evaawo wabula nga Lutta agamba emmotoka eno agijjukira bulungi yali nnamba UVH 171. Mukadde ako eyali akulira kkooti amumyuka ssaako ne Lutta baasalawo okubeera nga bagenda balabe Idi Amin basobole okubeera nga bataasa Kiwanuka. Bano baagezaako kye baasobola wabula tebaasobola kumulaba. Bwe batyo ne bagezaako okugenda wa Mr. Wanume Kibedi minisita w'ensonga z'ebweru wabula naye tebaasobola kumulaba. Baasalawo okubeera nga bagenda eri omukiise bwa Bungereza wano mu Uganda Sir Richard Slater ne bamusaba ayogerezeganye ne munne ali mu ggwanga erya Kenya asobole okwogera ne Jomo Kenyatta olwo Kenyatta ayogerezeganye ne Pulezidenti Idi Amin. Wabula kino nakyo tekyasoboka nga Sir Richard bano yabategeeza nti ezo nsonga za munda zatayinza kweyingizaamu. Mu kaseera ako bano baakimanya tekibasigazza okukola kwe kubeera nga bateekawo okwegugunga. Bano baagamba tebajja kuddamu kutuula mu kkooti zino abanga zitudde mu Kampala ke baali bakimanyi nti omuntu waabwe agenda kubeera ngattibwa. Lutta okusinziira ku bye yali alabye ebituuse ku Ben Kiwanuka yasalawo okubeera ng'alekulira. Ono yategeeza nti Ben Kiwanuka baamusala ne bamuggyamu ekibumba era n'ekyokuba nti tewali yaddamu kulaba ku mulambo gwa Kiwanuka kyajja lwakubeera nti Kiwanuka lwe baamala okumutta baamusuula mu asidi. Ono bw'atyo yawandiika ebbaluwa erekulira n'awaako Pulezidenti Kenyatta, Nyerere ssaako ne Idi Amin. Kenyatta teyaddamu bbaluwa eno era bw'atyo omusajja mukulu ono n'asalawo okugenda e Dar es Salaam okusisinkana Pulezidenti Nyerere. Nyerere yakiwagira ekyokubeera nti alekulira kubanga ekyokuba nti yali ataddewo okwegugunga Nyerere yagamba nti naye kiyinza okumusuula mu katyabaga. Nyerere yamubuuza ki kyagenda okuzzaako. Ono n'amutegeeza nga bw'agenda e Bulaaya okubeera ng'afuna omulimu mu kibiina ky'amawanga amagatte. Wano Nyerere we yasinzira n'amubuuza lwaki baagala nnyo okugenda e Bulaaya nga tebaagala kukolera mu Afrika. Wabula Lutta yamuddamu n'amutegeeza nti mu Afrika tewali nsi yonna neeteefuteefu kubeera ng'emuwa mulimu.
Wano Nyerere yakwata olukoma lw'essimu n'akubira Kenneth Kaunda, pulezidenti w'eggwanga lya Zambia. Yamunnyonnyola ebikwata ku munnamateeka Bena Lutta. Era okukakkana nga pulezidenti w'eggwanga lya Zambia awadde musajja mukulu Lutta omulimo okubeera omuwabuzi we ku nsonga z'amateeka. Who killed Benedicto Kiwanuka thought they were very smart. I don't know what they thought. Those who were killing people those days, I would ask some of them who were in that system. They can tell me their reasoning. What did they think? You pick a chief justice, you kill him, you think that's the end? Or you kill any person, forget chief justice? You can see that these people were big miscalculators. They didn't know what would work and what would not work. Now, more than 40 years now, it's more, it's 48 years. 48 years now, 49 almost. We are here. We are remembering Kiwanuka. We are condemning Idi Amin. And all those that were with him. So this is a good lesson for the people who may have authority to know that sooner or later you will be accountable for bad things or good things. That is the second point I wanted to mention today. The third one, I can see that the judiciary don't know very well our hunting regulations. You know, in the tribes, we have got hunting regulations. When you go to hunt, you divide jobs. There are people to see where the animal has slept. Then